yankubira bwati akawulire nga kafulumira mu Daily Express News, bakita Express News mu UK. Nakasoma ne neewuunya. Prince William owa Bungereza yagamba zali June ng'ennaku z'omwezi 27 w'osobola okanoonya n'okalaba biyinza okuba ng'era still biri ku Google. Prince William ng'ennaku z'omwezi 27 amawulire agafuluma nga 27 June yagamba June oba 2017 oba 2018 yagamba bw'ati n'agamba nti ye abaana be yandibadde musanyufu nnyo nga bagge. Prince William we Bungereza yagamba bw'ati nti yandisanyuse nnyo takiyinamu buzibu kati abantu bw'abanga omukulembeze bw'ati bw'ayogedde kati bano abawansi tebalina nabo buzibu kati akyagala jakitoola naye ng'ate abo bwe batyo ate be basoma n'abaana baffe nga be basoma nabo kubanga owa waggulu royo omulamba bw'abanga awulira takiyina muzibu ati pa servants ate waliwo ababaagala waliyo ababaagala nagamba yataddeko ka makeup katya yakasige katya yakambusiza nga naye enkerakera kambusa kati oyo bw'awulira ekigambo kyonna ekiva mu ye kyagenda okukola kati tulina okwegendereza nga tonaba kyegambye nti obwakabaka bwa Katonda sitaani akyo akigganya obwakabaka bwa Katonda era singa obwakabaka bwa Katonda tebwali bunywevu omulabe yanditumazeewo. Dawudi agamba nti naye Mukama singa teyali ku lwange ofangayo nnyo mu bulamu buno Katonda n'abeera ku lulwo oba osula enjala gisule naye nga Katonda ali ku lulwo oba bakugoba ku mulimu bakugobe teweebakana bosi sigaza empapula zo Katonda agenda kuwa omulimu omulala obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa Bayibo bw'egamba tinaababutwala babutwala lwa kuwaguza babutwala lwa maanyi sitaani si musanyufu bayinza okulangira obuviri muwala gwe bayinza okulangira akasipi akakutuka mulenzi gwe aka akasipi si ke kaleeta obulamu Katonda bw'abanga akuwangaziza n'akuwa obulamu ayinza okumma ebintu tasobola kumma bintu agamba mu Romans esula ya 8 nti atagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe ayinza obutatuwa kintu kyonna ayinza otuma ekintu kandunoonyi mu Romans mu Baruumi esula ya 8 egamba bweti Baruumi esula ya 8 lirwakumeka banfunireyo akatambaala akala Baruumi esula ya 8 egamba bweti asatu mu lumu egamba bweti nti kale tunaayogera tutya ku ebyo Katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffe y'ani atagaana kuwaayo atagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe era
tali tugabira bintu byonna wamu na ye. Agambe tunayogera tutya? Tunagamba tutya? Wegendereze n'ebigambo by'oyogera. Lekera okugamba nze nasira nanze era nakola ntya nze era nze bannange era nze kati nkubabulire nze era waffe anti waffe munnange waffe tebaala kufumbirwa era waffe twasirana bannange lwaki toddayo wamu? Walokoka noyingira mu kika ekyempuma. Walokoka kino ekika kye wayingiramu si kye kyabali bali abalemererwa. Malaika wa Mukama yasanga Gideoni mu Judges. Yamusanga n'amugamba nti gwe Gideoni omusajja w'amaanyi. N'agamba leka. Nze ndi munafu nnyo. N'abe waffe ekika ekyaffe abantu bwe bati batono nnyo. Nga yalowooza nti olw'okuba famire ntono nnyo nti tebasobola kuzimba. Famire ntono eyo eyinza okubeeramu omukisa nga buli avaamu. Buli avaamu agraduatinga, buli avaamu agraduatinga, buli mwana azaalibwa agraduatinga. Nsaba Katonda akikolere mu linnya lya Yesu. Bayinza okuba nga babajooka nga bagamba muli batono. Naye mwe abatono abaliyo mukulaakulane mu linnya lya Yesu. Gideoni yagamba nedda. Malayika obuzi. N'atandika omulagirira mu banneyba ali ekika ekinene. Naye nga Katonda yali yamutuuma genda wa mu kika kya Gideoni. N'agamba omusajja oli w'amaanyi, mukazi gw'oli w'amaanyi, musajja gw'oli w'amaanyi. Bwe baba nga tebakukkiririzaamu Katonda akukkiririzaamu, naye nawe wekkiririzeemu. Katonda ayinza okuba nga akukkiririzaamu naye nga gwe weenyooma. Gideoni Katonda malayika oda oba ebyo ebigambo byava mu ggulu. Bayi begamba nti malayika gy'emyoyo egiweeraza gye tuli. Malayika teyeetuma. Katonda ye yamutuma n'amugamba genda osisinkane Gideoni. Omugambe nti ali musajja w'amaanyi. Kati nga Katonda amukkiririzaamu, amulaba ng'asobola okukola ebintu ebinene, amulaba ng'asobola okukola ebintu eby'amaanyi. Naye nga Gideoni agamba waa, nze nange. Nga yeenyooma. Bassebo ne bannyabo, tulekeraawo okwenyooma. Osobola okusanga ku kkubo ng'obadde ovuga oba ng'obadde tovuga ng'oyimiridde bw'oti n'olaba nga kiroole kiva wano n'eri naye ng'akasajja kampi bwe kati akakivuga. Ng'akasajja kampi bwe kati nga ke kakivuga n'ogamba naye nedda. Kiroole kino. Akasajja kano kasobodde katyo kivuga ng'omusajja bw'ati naye ng'avuga kiriwole kiri kulula na kiveeno ne kati ekyo kikulaga nti osobola okuzimba ebizimbe mu kibuga Kampala muno. Osobola okukola ebintu eby'amaanyi mu kibuga Kampala muno. Lekeraawo okwenyooma oba oli kawala katono ogenda kola ebintu ebinene. Katonda akukkiririzaamu naye gwe wekkiririzaamu. Wakkiririzeemu nti ngenda kukola ebintu ebinene. Ne bwe banaakugamba nti sirika ono omusajja bakimanyi. Baamugamba sirika n'agamba sigenda kusirika nze mmanyi. Nsirika ntya nga bammanja? Nsirika ntya nga siraba? Basaba ne bannyabo osirika otya nga akaziga ako kakuliwe? Akazigo neiba abaana bo yagala bakuliza mu bulokozi babuulira kigambo kya Katonda ogenda okuwulira gundi eki omuzigo oguddako muli mu music bogulako kwegamba nga omuziki gukoona onoosiriko otya ng'osula mu mbeera eyo bwetyo onoosiriko otya nga school fees tozirina ono omusajja yagamba nsirika ntya nga amaaso gange mazibe. Anko baamu otegedde enjiri eno. Osirika otya ng'osirika otya nga bakubanja ng'oli mu mabanja ng'osirika otya ng'osirika otya nga emikono tegirina mirimu ng'ate Katonda yagamba naawe ng'omukisa emirimu gy'emikono gyammwe.
Basibu nilabanyabo tewali nsonga. Gwewe watu nulia tewali nsonga. Chichachi wata chikusirisa. Chiri zokuwa nga chiripoti cha musai gu. Nga chichachi wata chikusirisa. Bachi kuwa nosiri ngomuma. Nunga maze champitiri lako. Chikwata chaku itiri lako. Agami ngeda munko uole. Nange naba itaba. Neba la gabi kuru nevi zibu vya mutamanyi. Nevi kuru nevi zibu vya mutamanyi. Tatungenda fe kusirika paka. Yagamba batu kizawa muka matimu sirika. Katitu siriki lachi. Walu wame nsuba kuhono na inabuza. Mana ikapati ya matu, mwema gamba magende masawa isa watano paka munano wa mkaga paka mnana. Bako leti, kankuburi ni. Walu wame antu wabakula. Na yenga amaso mazibe, taina. Taina. Nefe emirimu jafe, tujiteka mmaso. Tujireta na tujiwonga maso gakatona. Kulichimu chicho chicheke nga maso gakatonda. Obulamu bwo basibu ne banyabo n'okutambula obutambuzi ng'olokoka. Eyo nayo challenge ndala. N'okutambula obutambuzi ng'olokoka. Eyo nayo challenge ndala. Waliyo abasirisa. Waliwo abasirisa. Basanga batimayo ne bamugamba sirika. Sirika totulekaanira. Mbosa bichi naga maze sigenda kusirika ntako kusaba kuyi paka Yesu rwana yimirira basaba ne banyabo Yesu yayimirira nyina maulira malonje ti Yesu agenda kuyimirira nsaba Yesu ayimirira mirimu jo nsaba Yesu ayimirira wowo nsaba Yesu ayimirira mu bibyo Yesu yayimirira. Bayinza okubanga bakunyoma lwa bukazi naye Yesu agenda kuyimirira. Bayinza okubanga lwa kuba musajja gwe bakunyoma bunyomi naye Yesu agenda kuyimirira. Yayimirira n'amubuuza nti oyagala ki? Bano bonna baali basirisa nga tebalina kye baagala. Wabula nga bali Yesu, Yesu, anti Yesu, Yesu nanti wuna ayita. Anti Yesu wuna ayita nga ye oli ayina pulani. Agamba nze we ndi muwulira ngenda mutegeeza. Yamugamba njagala kulaba. Yesu bw'anaggula amaaso go ojja kulaba omukisa gwonna. Nsaba Yesu akula amaaso go spiritual. Agula amaaso go kubanga amaaso ag'omwoyo bwe ganakuka ag'omubiri gajja kulaba. Tosobola kubanga amaaso go ag'omwoyo nga magule gatunula ag'omubiri ne gatalaba. Gano ag'omwoyo gakomandinga ne gagamba gwe omusikisa guli wali, gwe omwami wali wali, gwe mukyala wali eri, gwe essanyu lyo liri eno. Katonda agenda kugula amaaso g'ag'omwoyo. Nsaba oyimuke ku bigere ebyo tugenda kutandikirawo olunaku lw'enkya.